bayebazibwe ab'emikwano mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Musibe muntebanyabo ne bassebo mwenna abatulaba abatumbudde omukutu abali ku internet, abali ku Facebook, abali ku Twitter, mwenna mbaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era mbalamusaako abali manga ag'enjawulo, abali Jordan, abali Saudi, abali Dubai, abali China. Twebaza Katonda kubanga Mukama kwatu omukisa okubanga otumbudde omukutu guno. Njera okugamba olunaku lwa leero, nze n'omulamwa ogubayita Amanyi mu kigo. Buli muntu yenna olina oyagala okutuuka, buli muntu yenna olina oyagala okutambula, kitegeeza olina kwogera. Naye ebiseera ebisinga tutya nnyo okwogera, ogamba enaayogera gundi agenda kumpule. N'oba toyogedde na muntu n'oyogera n'oyatula, buli woyatula olaba obunene bw'ekigambo kyo, buli woyatula olaba obulungi, buli woyatula ngera okukakasa olwaleero oba oyagala kuwona olina kwogera. Bayibuli egamba nti Yesu n'abuuza omusajja kikyoyagala, yamubuuza oyagala okuwona, kitegeeza omusajja yali alina okukkiriza n'akamwa ke naye teyayogera. Yagamba Mukama wange gw'amanyi, simanyi oba naawona. Nawe oyinza okuba oli eyo, nkubuuza ekibuuzo kino, oyagala okuvaako w'oli, oyagala okuvaako otambuleko ogendeko owalala, olina kwogera. Akamwako kasobola okutambuza amawanga, akamwako kasobola okukola ebintu ebinene, akamwako kasobola okuzimbira ennyumba, akamwako kasobola okutwala ku state house, akamwako kasobola okutuuza n'omukulembeze ne kabaka n'oyogerako naye. Njaloka kasobola olwaleero, Katonda ekintu kyasinga okuwa ke kamwa. Olulimi lukola ebintu binene, olulimi lukola eby'amaanyi. Njaloka okugamba olwaleero, oyagala kuvuga, oyagala vuga motoka, oyagala kuzimba nyumba, oyagala kuvaako w'oli, oyagala mbaga, oyagala promotion, oyagala mulimu, simanyi kiki oyagala. Naye njaloka okugamba olwaleero, kozesa olulimi lwo, kozesa olulimi lwo. Kyova tugamba abantu mu kanisa, saba, yogera, saba. Lwaki tubagamba? Kitegeeza amaanyi gali mu lulimi. Ekigambo ky'olulimi lwo kinene, ekigambo ky'olulimi lwo ky'amaanyi. Njala kugamba mukwano gwange, tandika okwogera. Lwaki osirika? Lwaki omala ebbanga ng'oli mu mbeera eyo? Lwaki weebuuze lwaki ndi mu mbeera eno? Kitegeeza olina okwogera, yogera. Bayibuli egamba Matayo 18:8, Yesu agamba wati? Njala kugamba mukwano gwange, Mukama akugamba buli ky'onoosiba ku nsi, lwaki akugamba? Yakozesa lulimi, nawe osobola okukozesa olulimi lwo. Nawe osobola okubaako by'oba osiba ng'okozesa lulimi. Omulwanyi yenna ng'agenda ku lutalo tasirika. Omulwanyi akozesa bigambo. N'omuntu anaaba nakkuba, ajja kugamba nja kukuba. Lwaki? Ebigambo bino birina gye bikupushinga, bikwongeramu energy. Nawe njala okugamba olwaleero, tandika okwogera n'akamwa ko, tandika okwogera ebigambo eby'amaanyi nga wekkiririzaamu, ogamba buli kigambo kye njogedde kigenda kukola. Mukwano gwange, njala okugamba olwaleero, omutwe ogwaleero guli akamwako, akamwako kanene nnyo mu bulamu bwo. Akamwako kamaanyi, akamwako kakukolera ebintu ebirungi. Nsigadde nze musumba Wasswa Kitayimbwa, nkwaniriza ku lunaku olw'okuna, jantusabeko fena, mubeereko mu linnya lya Mukama. Ngezesa era nsuubira nti mugenda kuwa obujulizi, ogenda kugobuze, nsuubira nti Katonda agenda bakozesa okutandika okwogera. Era njakugamba muganda ng'akasembayo, ninze nga waliwo omukazi n'omusajja.